MTN Momo. Okay, nkwani riza nyonyo nyini tala. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Chikude wanda evening drive stress free. Olioti ya bulambu libutia MTN. Yandese MTN Momo, andese MTN yandese. Nzijeke buwaise wano tutamble. Waiwe buwaise. Jibaita Tamino M. Pio bapaka. Buwaise wano. Mabega kaundo za entambula. Wa takisi. Zibade. Tebali wamu babadde mu ebizibu zibu zili ko kubo ne kakati paake eno mwenyimiride gwali era tulaba yetwala takisi mweziri stage ziri zikyali 23 nendo zabajja kuba abatu ekifananyi ekijjuvu obulungi era ekijjira obulungi so njaka kwaniriza ti oli otya munange gye bali ko mtena yandese nze na nyini figali box sana nyini gatedula professor Majegere. Olwaleero wenzize wano tulabe abantu baffe paake eno embeera yaayo eri etya paake eno eri mu stage meka paake eno paake eno enteekateeka yaayo eri etya ye naaba eri etya atusuubire ki mu maaso awo naddala eri bannaffe mpulira Ziruwero Kasana mpulira Ndejje mpulira Luddawa ne Luwero Kasana yo etwala baani Kasana Luwero Sanso kulaba oli bulungi tata obulamu buli butya alhamdulillah wali watya wa na mupaka paka eri etya mpaka terina buzibu etambuza abantu mbulira kulinya amanya aganze mugwanya Suleiman Sanso kulaba salamu alaikum alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh nange nzali box so uli kusalamu tv paka eno eri mu stage ngame kagwerwero Kasana ewuo ziliyo ngame ka stage ezigendeyo Zida saidi zeyo, waluwa Luwero, Kasana, waluwa bagenda Bombo, Mtauni, waluwa bagenda Nakasongola, waluwe zigenda Mijera, waluwe zigenda Matuga, Kawanda, Chirinyabigo, mulimune zigenda Mitiana, waluwe zigenda, zigenda Mitiana, waluwe zigenda Gomba, waluwe zigenda Masaka, waluwe zigenda Bukerere, Nakagereyo, wa. Paka mweziri mune kusio, moro kisingo vunji. Okay. Okuja kwa paka, mna Uganda mubulire, kulikutia paka, nalabanga abamu mumawanga agamu agatulinanye, bazidi, ya nefu wanate, tuzitwala nge chikulu. Paka, erina chegata kubana Uganda? Erina chegata. Okay. Okay. Sebo tuyanza, waka chibu waline eri paka yo, eri bana Uganda, bajeba zirinye, bakole. Abantu bonna bajje balinyire wano mpaka yaffe terina buzibu ekisooka buli kimu security weri abantu batambulungi temuli mu bya kiyaya ekwegamba n'ekirala n'omugoteke nnyo ogwali wabweru gwali mungi nnyo moka zitikira ku makubo okira jamu n'abeera omungi ye waawo kale waali na at least yabasinga obungi n'ekirala n'omuntu waba atambula wano ng'agenda okutambula ne waba alina kyerabidde bwayingira wano mu paaka bamanya bumanya ne bamanya nti Oko muntu alina kyale kyerabidde era akoma waalinyidde ekitali eri bweru nti ezibeera ebweru zo zitambula ne zitambula tomanya kuba tufunanye emberagamu ate n'ekirala aleme asobola okuba ng'alina ekintu kyayerabidde naye kati wano bwakyerabira akoma wano najja ne bamubuuza ne bamugamba nti owaayi nalinyidde wano essaawa bwezi ne bwezi ekintu kyange moroka bwe ninkimanyi kubanga abagayidi bakimanyi Chechiamba koko kubasaba. Sebu tuyanza tuyanze. Kale sebu. Ndoza mna Uganda okiwulira. Emabega kawo za taki sizino balinanga ebizibu. Byalinga bingi nnyo. Nga bwolinya takisi. Gwomanyi oba weefaako otya oba otambula otya gwomanya naye. Ndaba nga waliwo enkyukakyuka sofa nga okutwaliza awamu gwe muna Uganda ali eyo era tulaba nkwebazabaza nti wabalokola okuyo okutetenkanya ndowooza bannaffe obalaba sofa bw'otunuulira ekifaananyi ekya paaka eno waliwo abakulu abagikulira paaka eno mulimu abakoleramu kutunda byakunywa byakulya muli bannaffe abakulembeze muli bannaffe abayita takisi omusajja akuwadde ekifaananyi nti kati ebintu byo bw'olinnyira emmotoka mu paaka kitegeeza nti ojja kutambula bulungi era bw'onaatuuka gy'otuuse ne bw'onaaba olina ky'obuliddwako ekintu ekyo kijja kuweebwa olw'ensonga nti ogirinnyidde mu paaka bakulaba paaka bagimanyi ate n'emmotoka ebeekututte era nayo ndowooza baba bagimanyi bulungi nnyo nnyonnyini ddala gwe ali eyo era atulaba ekifaananyi ky'olaba kye ky'abamu ku abakulu abakolera mu paaka eno
yebu aise edda ndoza twali nyanga takisi nga singo oboli nacho sudde walinga wo office nzijukira eno ndoza ndoza bano ba utofa nzijukira yali unato ne utoda bebo ku platinum awusawo we walinga abasajja ababe kizindalo omukyala bwaleke nsawo bagisudde wa era lazima bajja ne bamuganti ensawo yo yiyawo paka zigatachi na dala ku banna Uganda ndi mbasajja abali mu paka ono so musanzo kulaba kale mukadde wa ogadde wa nzigadde wa akafufu kanji akafufu maso manji maso manji obo bwazze enkwata yago yo wajitegera enkwata twajitegera mwajitegera batusomesa bulungi tokwata muntu mungalo togakwata mu oyina okubanga we wako security ngo omuntu yes erinya amanya bampita mabira umaru mabira umaru salamu alaykum wa alaykum salaam wa rahmatullah nyu senyo kula base nange nsanyu sokula bamkadde wange okay. Oli muno era okolera muno naam paka takisi emabega kawo zibadde ziri nyonyo nyo ku makubo nga kweza njaliro okwo kino kigatachi na dala ku takisi ku mulimo guno ogwa takisi echa paka eno ekisookera ddala fenga abajja mu takisi tuli basanyufu twalinga ku kkubo nga basaabaze kompulenizi nyingi abamu bababbiramu abalala babasikanga bye baagala ekkubo ne lifuuka jjaamu ne likwata jjaamu because nti emmoloka zaali nyingi entono etambula takisi eyimiridde mu kkubo ate ebya takisi obimanyi ye waateeka waagala atikire ki abantu kati bakama baffe ne batufunira ekifo kino ne batugamba olw'enkola ennungi tugende munda muki mu paaka era ne batuleeta mu paaka mwe tukolola essaawa eno era tuli bulungi kuba tutambula abantu obalaba batambula just obusomooza butono era mmanyi bakama waffe bajja butereeza ng'okutuyiwira kolansi ebintu webityo amataala so ebisinga webityo ebitambula kati eno stage yawa eno stage ye bombo bombo nekwata n'endejje be basaabaze be tutambuza tubajje bwayise ne tubatwala okutandikira Kawempe mpaka Bombo ne bagenda n'endejje eri ku university na omusaabaze ng'omusaabaze omuweka security nti ebintu byonna bw'ojja wano n'okisuula akisanga ofiisi mweri ekola bulungi emirimu gyayo era bye bimu ku byatusinga okutuleeta mu paaka nti eri tolina gw'obanja naye mu paaka w'olinnyidde okomawo kuba ffe tulina ebitabo tisawa weziti walinnye budde ki tisawa weziti saawa weziti ne tugenda mu bitabo temoloka yatise budde weebuti ate era n'omusaabaze olina okwebeereramu omuntu ffe tuba mu bantu bangi muba bangi mu motoka nze mbawa ki omu kondakita ne dereva nze oluusi nfokasinga kutuusa bantu buki kitegeeza naawe olina okwebeeramu okubanga ebintu byobikola ki obibeeramu oba okyerabidde tukisangamu era tukikomyawo mu ofiisi era tulina ofiisi sebo ofiisi zaffe weziryawo era ekintu waakomawo tukibawa era bangi bakomawo ku masteegi tuzaayo baana ensawo nagyerabidde ebitabo era babisanga tubiterese era balina essanyu kyobula abajja ne batulira mu paaka paka kiboyina eri bannayuganda omulimu gwammwe waliwo olwo guyugana ogamba ha takisi leero basigalawo oba emmotoka tuyinza ziranga zisigaddewo naye abantu temweyuza paka kiboyina eri bannayuganda ku lw'omulimu gwammwe kyensinga okugamba ku bannayuganda ti omulimu gwa takisi mulungi kyekisookera ddala ffe abagukola ffe tuguleetera okuba nti muki nti mubi naye gwe mulimu ogutubeezaawo mande tu mande ate ebyokweyuzayuza tebibulamu kuba buli muntu ajja ne interest ze n'ebigendererwa ebibi nyinza ova eri nenga njaga kuwamba wano newabaawo olutalo olwo naye nga tetwandibadde nnyo nakusoomoozebwa kuba nti tukola ki mpozi kyetwandisabye omukulembeze w'eggwanga emmoloka zirina ebipapula bingi ebipapula bitufuukidde ebipapula traffic egobagana na takisi kati emmoloka zaffe ziizo zikuzeemu onoonya kulya obeewo wene wabaana wanagikwata kitegeeza ngenda kubba ate nga mwetaaga tube nga tetubbye so embeera eyo saba omukulembeze agitunulemu
ngao yatunudde mbasobozi nafa tutunulemu ebipapula bingi basirikale banji tetuina wetulaga so embere yo nayo wetu tuyanza tuyanze ekyo no chikuru president Museveni yatunudde mba ifriz bomusolo na aga penalty ziyimirire kino kiyimirire muko tulaba nnyo takisi omusirikale mu Uganda nduza kyetuina kya kuyimiriza namubuza permit namukuba ekipapula simanyi oba ekipapula ekyo kiba kyongedde ku motoka eno kyoba oyagala oba tekuli mmira ebegenzeeko b'omupiira kale awo wetuli oli otya gye ndi mukulu oli bulungi ndi bulungi nawe oli mu takisi nze ndi kondakita sebo oli kondakita yes lwaki wasalawo okubeera kondakita anti buli kimu kiba n'entandikwa yaakyo yes sebo gwe mulimu ogusooka ogusookerwako bwe buvunaanyizibwa obusookerwako ku takisi gwani erinnya ogasora wilson kafeero ogasora wilson kafeero yes sebo abasirikale bw'obalengera bw'oti ng'oli mu motoka kondakita olowooza kigwengagwe bwe mbalengera ndowoozaamu ebintu bibiri okukukuba omukono ne bakukuba ekipapula nga kyeyamaani bw'agambye oba okuteeseganya nabo ya omulimu guno gw'olaba kiki ekibulamu nsobi kiba nno ze bakola abatakisi n'ogamu oyawo awantu awo nedda abuzeemuko ensobi nga buli omu bw'abeera n'ensobi kubanga teri muntu agwa mu nsobi ng'ajagadde ensobi ejjanga accident tumira butomezi tosobola kunenyeza munno nsobi yesebo gwoba kakibonine eri banno naddala okunyweza paaka ene benga at least ekula kuba ebintu byaffe mu Uganda tetumanyi bikuza ejja kubeerawo wano enkya tulaba omugagga omwajje ye ng'ayagala mwaka edi ekuza etya ebenga bagivaluinga kyakwekumaakuma ne tulongoosa mulimu gwaffe nga omusajja bwe yayimba nti teri baddogo bw'oyagala ekintu kyo neera kibeerawo kubanga ekintu ekitaliiko mateeka era tekiwangaalo yesebo sebo tuyanza tuyanze kale sebo nafe tweyanziza okujja ne mutunoonyaako gye tuli nga kyeyamaani bwagaanaaga nti buli kimu kyakutandikanga na buvunaanyizibwa mpolampola vunaanyizibwa yesebo obalinyo balire ddala ndowooza omulimu gwa takisi abakulu abali eyo twandibadde katutunuulira abagulimu bano be ba stakeholders ekintu kye bakugamba bakijja ku ntobo ya mutima bwe kuba kugamba ku musirikale kyakugamba akijja ku ntobo ya mutima oli kyeyamaani ono kondakita babano bakazinyoola mukulu oli bulungi weyagala ng'oli mulungi wandibadde namuyimbi olinayo omuyimbi akufaanana bangi waliwo omuvubuka awo yagamba simanya ndirinyawo baasi simanya omukwano gukola yamvoice omufaanana gwani erinnya kati Moses mutakisi okolamu kyokujjako tulimbalimba sebo sirimba ekintu kimu kyendabye mulimu gwa takisi guno gwina engeri gye gusipa omuvubuka ddaladala ffe abatalina mirimu naye ng'ogezaako okulaba omulimu oguliwo gw'oba okolaki ogutandikirwako so nze nga nze mu takisi nkola nga kondakita era kinyambe nnyo okulaba nga sisobola kubeera ku kuba osabiriza ng'abantu abaki abala era nengula ne buli kyenjagala nga nsobola okyetuusaako olw'ensonga nti ki ndi mu takisi so takisi eno abasinga twasooka ogiraba nga ekintu ky'okuzanyisa nyoma bagunyooma fayini neera mulimu abaana abasomye ddala ddala nange ndi musomi nsomyeko era nsomyeko sigamba nti obeera okujja mu takisi nti oba ntiferia byagaana nedda sebo osomako asomako n'okomawa era nkyasomera ddala kuba ngenda ku diploma next year okola ki mateeka ki soma electrical engineering Tracking niyo yagala givaamu naye kino kyebayita omuntu obanga alina eddaala eddaala lyogendako ng'oyagala osooka kukola kyekyo ekiriwo n'ofuna lenokolaki neweeyongerayo so takisi tebagivumirira nnyo wakuba obuzibu etusanze buliwa neeno mu basirikale n'emmotoka zaffe zino ezikuzeemu osangamu ebipapula ebipapula biyitiridde nga kye abwayogedde era omusirikale yajja kuyimiriza oluusi ebintu ebimu birina naye agenda akantu kasonga katono nnyo kakubisa ekipapula
So tubadde tusaba omukulembeze w'eggwanga nga kya bwe yayogedde wali. Nga we yatunudde mu basuubuzi n'alaba ng'abasuubuzi ne bayitawo. Naffe takisi yaffe eno agirwanirire kuba gwe mulimu gwe tulina okulyamu obutasobola kugenda kubba. Musabye temunneekalakaasa, temunnateeka bikola wansi. Tetunneekalakaasa kubanga eno ntambula, woga nti entambula eno twekalakaasa, eyina bangi beegatta. Era nze sanditegedde nti ono waali singa sayingira mu takisi era nange tewaani ndabyeko leero. So omukulembeze w'eggwanga waba asobola okutukolera maawo n'ayogera naffe oba n'ayita ka meeting ne ba takisi ne batuulamu ne bakuba empenda oba laba nga takisi eno weesigalawo tetwandibadde na buzibu. Kuba ojja kukola sente, omugagga ajja kwagala sente era nga sente tozirina lwaki? Lwa poliisi. Poliisi. Muwaayoko akaguza akatonotono. Ekyenguzi kyo sijja kulimba naye era ng'olinga omanyi nti Uganda yoyogera n'omuntu ne mukwatagana mulina okwogeraga ng'abasajja n'abasajja nokola ky'osobola okuyitawo naye nga gwebwe buzibu bukyali mu takisi eno epapula byokka biyitiridde era ojja kuba nti emmotoka pakinze wano ogende Kampala akuba omukono oluusi ebimu ebikulu obirina naye nga yekyayagala kyekyo sebo tuyanza obale nnyo balire ddala ndooza omusajja omuto omulabye paaka zino amakulu gaazo baba nuno bwe yeekweka gwe weekweka ki oli oti kati mwenna mulya ku mmotoka emu olwo munaakola ddi muli wano mutudde anti buli omu ayina eyiye just omudemu bwomuziwa omudemu nawe oli ddereeva oba kondakita naye ndi kondakita oli kondakita ddi lwobba n'ogaala era omukubye mwetemwebba tosobola kubba kuba naye nyini avuga aba abalabye avuze ani akugamba gwe n'oŋŋamba nti byonna byavuga by'omubala bituufu toweulamuka onowewamwa anti bonna badereva basobola kubeerawo bakondakita kakati bw'oba nga yasobola kuba kondakita aba amanyi nti nvuze bwenti tulina kuba nga tulina bwekiti naye omusajja ali eno omusajja gwe gwani erinnya bamuta Musime Kevin emirimu ogimazemu bbanga ki gino gwa kondakita ngenamulemu myaka etaano Uganda tulina ekizibu omulimu tugugendamu lwa bizibu tugugendamu lwa kutamwa guwajjamu ogwagala oba anti era osooka nonoonya emirimu egy'okukola n'ogamba kasookere mu takisi tomanya myaka obanga 10 njakuba njiyiza omulimu omulala amina gobaka ki bw'olina eri banno ddala bakondakita omulimu guno gufuula nga gwa kitiibwa gusigaze ekitiibwa kyagwo kubaamu transport mu nsi abamukulu nnyo kye mbagamba tweyise bulungi eri abasaabaze tetubabba omusaabaze obanga yeerabiddemu akasawo ke okatereka bulungi okawa abakulu okuba kati mulimu kugamba nti nga bagamba nti bali bawe nono omulimu gwaffe bagufulamu gwa ababbi naye okuva we twafuna paaka eno omulimu gwalongooka omusaabaze yeerabira ekintu n'akomao n'akikima tweyisa bulungi ekyo sibu tuyanze ege omusajja akugambe nti bintu ye birabika byatereramuko adde sinayogerako na mukyala ayo oyinza okulangana kondakita omukazi wululu kati gwe n'obanga mugenda kukola mukolo ne bbaawo takisi zokka zeezijjula oli otya kondakita omukazi banange mbanyumirwa kati ono ayinza okuba olugendo lwantwalamu lwattaano ne muwagumu bbiri kuba kondakita mukazi gwani nze mpita wa safina naye nga wano bampita sofi stage ki bomba stage bwayise otuula ku kijji oba oginyola kukinyola soke tuddeko wano kati tatutomera jangu wamma tudde ku kijji wano emirimu gitambula gitya emirimu si mibira kuba nti abasuubuzi babadde batuyingiriddemuko mwana nsuubuzi nga ate takisi naye agikosa ti tebatambula tubadde tukola omulimu guno lwaki guwasalawo okukola sofi anti kati obuzibu nze nakula ndi mupambanyi kati emirimu gy'abakazi sigisobola soloba gy'abasajja gyakuyire bwoba obusente obwo obutono no sibusobola njagala kiriini mane naye ekijji gwe experience ki gy'ofunyeeko bw'obanga osika ekijji n'ozikwatamu ndooza kondakita dereva takweraliikirira manager
manager. Nzazi tereka, nzamu wako duleva, nzazi wa mgaga. Zee ya uli, baba zesi ya ula. Kwa ya ula. Nzaa mgaga wawo, ila wenzilu kanaka saa ukanu. Capital Bank is an eye. Never Nessiga, never Zamkama, Bombo stage Yanya Niriza, born now and only work. Okay, Abachala and Gabachala, Muebadim Balaba Tono Nyomo, Mumulimoguno, Nayegwe, or Bukaluba Chiku, what your sons aim. Ah, I saw every singer, but to Nyomanga Bachala. Eroizo gamboli mpasente, na kutunulila. Hey. No, kweka za roga mwana mpasente zange, nkulese. Hey. Tubia kweka za, no kweka bad girl. No jifungiza. No jitegela. Erabu ya gana ngomu yola, hey. Mpasente guwe, toibi ya kuzanya wano. Kuwa mgaga abaza agala. Okay. Newe nsanga abachala bambi abaka kamo. Ebisele ebisinge laba kastuma wange mbagala nyo. Hey. Abamba nga traga utamulila mumotoka yo. Hey. Mwana imu mpeleza kasente. Oli nagawa mami siri na amu. No chitegela mkazi muno. Hey. Mba ingira mkasenta katini tina kasamu samu eranze ninaba customer bange ngabo bagala yangi yes evuga wa paka wa erabo bo ito ito tia bombo kalule sima bombo chigogwa migade kakerenge bombo barracks ndeje university wow nekundeje tutukayo nekundeje yes etuma tukoma olumu ngelako ne ruwero nugende ruwero olumu nengenda ke Kampala olunaku muingiza sene ngamme kadala chisinzira wemba mukoze nyo musolo kuba emitwalo 15 13, 10 gumu. Ochiba chiganye, 10. Omugaga nali akommeka. Omugaga ebisale bisinga eriyo womwenda, eriyo womunana. Yes, chisinzira. No, ofisa noli na afi. Sigade ne mweya ne driver. Mwina kusechi. Chimu. Ngaba Luganda. Mutero gaba ebibalu. Gwe diru ochigaba noga. Ale rosi koze ndi wiki mune kwata. Tuli waba wala ngaba satu. Ne tusechi. Olo gawa mkwano, jangu lero nkolireko, zengeze kwa kuhoza kubugoye goye. Kulaba kumwami. Haa, mbeleko na abana wangemba we kubude. Mwamu ina lavu. Wangemba gala nyo. Tuba ne lavu. O ina abana? Hey, abana basatu. Tata wabu wa taksi na ye. Haa, tata wabu makanika. Makanika. Haa, bakugamba okunaba. Tata wa dadi makanika goli wa taksi. Osubira okufune iyo gwenga gwe. Olubiri dachi. Anga. Itageti yange njagala mfune nange motoka yange kubana igo kuvuga na driving permit njagala mfune yange era nkimanyi insha Allah ala jakunteramu obusobozi njakufuna kasoba nga twali mukumpa nyange ebintu ebiri makubwa matufu ala naye kutemere kubo naba abantu boyamba naye ninamu bwe kati no batasa nutaleka abantu kukubo omukisa gwe bakuwa mkwano giriko Sophie Lucy mugira muti tawana ka muntu kukubo muntu kasaka kunyonyola ino kubera ngo ina mu humanity lero lulo encha lwoli oja muleka kukube encha na yakube yakafufu okitegera byampola mpola bakachiboina abo wala banabala bali wa lo oyita bayite baba ti bali bagenze bagenzo okola ekatera motoka ange fudde mu eri mu garage so te woli awendi mbera obo no bachali banemba sinacha kulya mwana lero sikoze nakuwaye tanu zemere nakubera nakuwa ne transport era kati mbadde ndi kunyuka kubanga sifunye motoka sija kuona na senta ate tuliye mmere biche kubaka lubiriza negendera wa kampu mulemu deni enchanke ere bakachibo ineri abachala ndala mu mirimo gine ja taxi gentam bachala banange temuta todde yo manya bakaza abamu ekitusuruwaliza kusubira tuwa abakaza abamu tuloleza nyomba sajjo tuwa nenga nabote balina bayino obuvunanyizibwa okitegera Nule michi nza gwaliko manye ni mimi musanfu. Omanye ni mimi meka? Musanfu. First Arabic, English, Swahili, Lusoga, Luganda, Lugiso, Lugwere, Lunyoli. Oli muchi? Ndi musoga. Babo kobachi? Wazira. Lakuwa nakulira mbale. Nizalo ya mbale. Oli unzalo ya mbale? Kakati tukoze tutie nimi zona mbade njagala ompitire yoka abagende bombo. Munimizo nago soka luoso se Atika tu wano uruwarabu baji ya kufabu fisija duogera kubate balute gira Uruwaji Uruwarabu uruwandu kwa samba warabu basudani ya buwe batyo Baita basudani Atewali osa weno Kukulaba ku TV Chidiru chijanga cha basudani ngo ino leto uruwarabu ngatabate gira biya luzumu Nasebo gende Saudi
Analiyo miaka 8 nao. Miaka 8. Na akakoma huo. Wakada. Kulikayo kuchieyo. From Kadama to taxi conductress. From Kadama to taxi conductress. Conductress sika chiji. Midioni na zeso nyu wakati nkolera mitwalo gumwe ebiri. Because I want to be near my family. Dira muazita. Dira munazeso nyuwa. Lulimi chiruwa ulira lwosinga okuyitira mu abantu. Kati tuli mu Baganda. Obviously you have to use Luganda. It's the only trending language here in Baganda. Okay. Yes, tuli no lukozesa. Tumira ka bantu bo mulugiso ba mulusoga. Ekisoka nsoka kutumira ko daddy wange. Sheikh Abdunur ntuyo. Sheikh Abdunur ntuyo mbale. Yes. Na kaloke. Ah, mbale town. Artist wa Elgon artist. Eh. Then ntumira ko kujaja wange. Mwagala nnyo nyanya eyankuza yanjigirizo okubeera hasola. Ayogera lulimi ki? Kiswahili. Kadwachi tumtumira lakini mupiga salamu kwa Kiswahili. Nyanya asalamu alaykum nakupenda sana. Asante kuniingisha kupambana. Nyanya napambana sahi niko kwa taksi. Napambana na taksi pole pole. Toka kwa Kadama iko kwa taksi. Taksi Kadama niliachana naye ilikuwa na ma stress mingi lakini niko nyumbani nafanya vizuri usiogope niko vizuri. Ndio hiyo. Haya. Asante. Haya. Tumira ko mwami wo. Ngutumide ko nyo Mr. Nasa we bale kunda bilira we bale kulabira bana bafe. Allah akukuma yongero kuwo bulama kugazize nesa uyo ne yange tukubana bafe. Ate mujawo. Mujange nawe ngutumide ko nyo we bale kunda bilira mwami mukwano nkwagala nyo muja wange. Mwagala nyo simu ina ko tabu. Ne aziza. Bale nyo tsofi wake mtsalandoza bano bachala boba tunda bintu. Abachala batunde ebintu bano balungi nnyo balaba oliotia olibulungi iye kibaliko kale se nange bano banyumira nnyo bana abatembe kati oli mutembei ndi mutembei bachiwa salawo kuba mutembei gigwe mulimo gwe nalaba katwale eri wagano kusoma muganyo ko ebirala oli mutembei checho gwani devola namwasi kati wano gwe bosi oboina gwo bijjako no tambuza ndina gwe mbijjako ne mbitambuza Iye. Oluomu omusasula lwa globo omubba nchia. Simu bana ya sasula. Akusasula. Iye. Okolera musala. Okolera musala. Iye. Kale bano bakachibwo bawa abatembe ibano wano. Batembe ibana nge mbala musiza bona mwe balenye okugumira omusana nange mwendi. Wetu tyo tutamula wetu tyo pola pola. Wako chane gukujane mukala yo limundala. Iye. Kya maina kala jolina. Iye. Iye sikyamanyi. Osinga kuogera lulimi ki? Lunyole. Lunyole. Mm. Tumira ka bantu bo mulunyole bagende eno kucheyo gunjo kya. Aya utareje mwezi mbaye izeho ndiye lushyeyo esho. Esho utembe ya soda muje wegate. Uholo mulimo ogo gulimwe besa. Neka nawo ino musajja kula. Ndina. Alia sentezo. Tali azendi azize. Gwali azize. Iye. Abayaye. Ne aziza tulife na. Nimpaka hivyo haisa wano guatu. Laba, wetu ndoza, embero jiraba. Pake nunji, singovu nunji. Jiwome se. So tulife nanze na nifigali box. Sana nyingatedula Professor Majegere. Chukudwa na even drive stress free. Wetu stress ndozo jirabi umuchala musanyufu. Abagwe raba tumideko nyo. Ngatenoli omusogo muwarabu from Kadama to Simabiji. Ah, kankomeo katano nye MTN. Momo, akuteka mwensi mikujukizanti wa sasura school fees ne MTN. Atofuno mukisa. Mwogendo kuangulida, bibagendo gabida chenkana abantu lukumi, mubi, tanu. Bibagendo gaba, biro muku wabo. Sasura fees ne MTN, momo. Koma otovao. Chikutewani, ekutusi wako. Satu hash. Okusasula ne Momo kwa bwerere MTN Momo. My bossy, can I borrow fuero? Biggie money, can I borrow renty? Manager, give me some caroni. We're sorting it with the Momo. Okay, what about 5K? We're sorting it with the Momo. Momo, we
Sorting it. Cause it's a Momo app. Omanika star. E Momo kakatano star. Tano hash. Okufuna runi ya mango. Londa koroni ya kukorida. Okumamu roni ya zebi kevye nja ulo. Ezivamo vanna filo chukwala kanana vo. Nga tuli wamu. Tewali chitule ma. Nga ruacho kaba sigiri tekuata. Yesawa mufemu endooza. Ntigasi wa musera. Manya wabagaga. Uruno kufumba ni kuzibu wala. Kankuwa njulire. Kampuni yemenye wabalala. Mukola gasi. Kampuni yetaso butonde buensi. Yino kampuni ya Save Tree Energy Limited. Ngono yegaso mupia singa mukufumba. Nga muango kozesa. Ake kereza. Atenga alimu bipimebye nja ulo. Uriwa business. Ukozesa manda tofu nako. Oriwa office oba wawaka. Ngocha waza gasi ba musera. Tawera, tugeze korero. Loza kubwangu. Afumisa gasi wako singisa. Tusangi wa chengira. Kumasaka road. Gosumla notufu na kumasimu gafawo manga. Agula akamuaka mutu kwaniliza. Umusuguzi tu kwaniliza. Songa na walie wala tumukutu sako na woli. Jangu katimubana fe. Aba Save Tree Energy Limited wefu nile gasi wakati. Tukwaniriza ku Aisha Muslim Wear abakutusi zengoye ezomulembe okuva India, Turkey, Dubai, China ne Egypt. Tuine ngoye ezikwese chitiwa mukajo wear amakanzu ne hijab ezabato nabakulu. Tulina juba, enkofira, scarves, head robes, school petty veils, emisalo. Tusangi ku bench wanuka street, mini price lane, opposite modern shoplex arcade. Oyingirira wansi wa Diamond Trust Bank. Shop number H20 Gwomulunzi osobeddwa enkokozo zifa mchirindi atenga wazige mabulunji. Kongfeed International Limited bakoledde Gumbo Stock Plus ononga yamba nnyo mukujanjaba enkoke zirumbiddwa Gumbolo, Newcastle, IB for typhoid, sakonezo ezikoneddemu obulwadde obw'enjawulo. Teka Gumbo Stock Plus mu mazzi oyongeremu ne glucovid zifuna amaanyi okumala ennaku ttaano. Ekyekizibu onoba okimaze ate buli lw'ogema enkokozo oyisawo olunaku lumu oteke Gumbo Stock Plus mu mazzi zinywe anti okwerinda sibuti. Lisange maduka gonna agatunda eddagala ly'ebisolo wamu n'emmere y'ebisolo. Ate gwe omusuubuzi tusange Kawempe Mbogo oba ku Container Village ku Keje Plaza eduka namba KA10 Kampala. Oba tukubire ku simu note 7729598 oba note 7931028. Kongfeed International Limited banno ddala mu bulunzi obw'amagoba. Dewani, ekutusi wako. Satu hash, okusasula ne momo, kwa bwerere. MTN Momo. Okay, nkulisa nyo mkumula mo, chikudana vini drive stress free, ndozo ndaba. Nagenti nja kujako mpaka. Abe mbale, tirinyi, malaba, tololo, palisa, na mutu umba. Aumba mutu use. Mchala Harriet Nampero na mutu umba, ba Nampero mwenabe na mutu umba, motoka ya mweyeno, ndoza mba tumideko nyonyo njini dala, pake ne chitulese moro walero, tuakala nyoku lange bintu ya fetu, bizamu amanyi, bikule, nyolusi bigana, paka ngeno jiraba, abavubu koba ulide, ngabaga manti, akati fabari bano nye mirimo, tuli alhamdulillah tulivurunji, abakulu ngabano, njagala sente bambu ulide. Pake eno elimu stage maker era mukyabula maker baji planningira emotoka maker ba supervisor bonanja kuba nabo olwalero oluseke njaddu kubira dala bulungi nyo supervisor mulina zena nyinga tedula na nyini figa ali boxer chikudewani saa 10 na mwakongezi kutoka 12 MTN Momo bwe tuli nkwaniriza sentebe kale nange simi okusanga sewo mirajali. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatu. Uliza kumuna Uganda mbuli lerinya. Wana Uganda avali yeyo, avala wa Salamu TV. Alhamdulillah, tuwebaza nyo Allah. Ukubanga tufunye mkisa. Ukwa Salamu TV, ukuja kumutamiru kwa ise. Paka ya fi. Paka ya mbuli. Tuwebaza nyufunyo. Uruwe mirembe jiri mpaka, nembera. Suba presenta mujirabye, jiri mpaka. Na muenja ulo kufu ya kurachi, uyatani. Era baba mwana atandise okuyimirira. Akusabe Allah atuongerere mu buli kimu kiveriwa. Mwana alemegwa kiveri Allah. Kiveri Allah. Alhamdulillah. Nze ayimide maso gamwe oba kumpe oba ku TV
yenze chairman wa park eno waise tamino park park yafe bampita Mr. Smart ngawe mundaba eranga nze mukasarajabu kasarajabu omusajjo muislamu musajja Allah gwateka ko emikisa jonna jonna najiku alhamdulillah agenda ke makka inshallah saba Allah nyangu ize nonya sente se kama yambalo watawakkala akutwale makka nze nkubulira kasote kamwe sala uyiwebu ayise wono kubirali wechiri twale park eno Allah Pakeno, mwa planning iramu stage meka, mwaji planning amutia okujireta wano. Pakeno, twafuna omukisa, netufuna obatu ite investor kubaya bwananyene, omugagga, omugenzi Allah musasire, ekano mukasa, ne Mr. Bogere na yekano. So baina company ya Carlsen. Yetwala pakeno, ekifo kino ekiwera ko yika ndoza 8 ba 9. Sebo ndi munene. Oli munene. Ntwala yika 8. Ka 8 ku 9. Ye pake mwe singo bunene mugwanga lyonna. Allah. Yekulembira mu kasaraja busimati. Muli mu stages meka era mwali mu planning ra meka. Pakeno sogena mu stages wera amakumi ana. Niwe by then tuina amakumi ngabiri. Minga. Ane njachenja kalo manyenti no bajita tamino. Tamino. Yeri kunozani. Kuba walo tamino eno. Waliyo na tete waliye ino kubebanda kikitegeeza nti emoroka tuina esuubi obente kera government ti emoroka ezifutuka munozani nozani saidi ezinaita kunozani zive Masaka sawa yonna zina koma wano olomo goteke Kampala plani eya basi zivazi gagazani ziva ziwaiwai zikome wano bwechiri plani ye plani ya government nenge era basi zimugabara bechifo chiri Chigazio chiraba, chengana chaka kuwela yika namba, tuina wanseri, yore, walitu chaina we before, ate pako, jiraba yona, wakua sijukula ambuzeri, wachaina wakalu. Njaku jolna kungadulu wa jira ambula yona. Nee, vizimbe, tubirina, abagala maduka, tuweta gaba antu wa subuzi, abaina kungweye, wa subuze ngweye, kumanga abanta wa futuka munoza nienu, na kasongola bururi, singaba manyanti mnumuno maduka manena kasubuza, baso bulo kusigalira wano. Nebate yongere mugote kona kubabira Kampala twegatte mu kibuga no saka kaduka kambali munana tukubomulanga eri abasubuze eyo abayinamu mwebali ababede mwebali ababede eh maduka mwegali bayiwe mune mali bajja kola inshallah Allah jajiteka ko mukisa pake no bogira ba ine mirembe ngirabye obukumi babwogedde ko katonotono omugenda chimente ininga pake neberewo oba masawe inzo balemerera mugaga inzo kujja wano nagamba abo balwanira obakola bikite neda neda baveo sebo mukama wange mukama waffe mu office mu nsanze isegeza mu nsanze ngo saze chairman tunyumya tuba tuine enkolagana bulungi nnyo kubanga sente tuina enkolagana singa office ngita wa bali ngita bali so tuina abatukuma tubana amaje balabi aba UPDF tuina ba police tuina ba mita tubana abasirikale muno nga mukaga abakuma paka eno paka ya mirembe paka ya mirembe era nze ni muntu wa mirembe kubanga tuina bakama bafu wagulu ya bawo tufa batu twala ya chairman wa fe Rashid Sechindi Sechindi tumwebaza olwente kateke nonje jaina wamo ne vice we mayambala tutambula tuli mukumugendo gwe gumu kuva taxi twajigatta nitujifula utofu ebibiina byonna twafuna emirembe entalo twazima n'omuki byaffe byonna bya ku mmeeza kuteesaganya na kukkiriziganya ate buli omu alina w'amanyi waakolaki waakoma bagamba atatya mukama we takolaki kati naffe wano tumanyi bakama baffe era tuli basanyufu nnyo Carlsen eno yatuyamba nnyo okutujja ku mastreet era tulina okukozesa amaanyi maanyi okulanga paka yaffe ekolaki ebeerawo era naye mukaga waffe naye afunemu naye olw'okuba nti ekintu omwana asoka yavula nayimirira n'atambula kati tutandise okutambula kubanga bwalabe emmoloka eziri muno n'embeera gy'olabyewo subira n'abadereva bange oyogedde nako labo yogedde nabo nti balinamu enjawulo n'eddembe entalo zaggwa muki zaggwamu era nebaza Salamu TV olwaliro lw'ensosogira bako ku ttaka lyange lino nsaba Allah asolo basobozesa muddinga ate mufunene mutuiteko ne kumpewe y'abantu balako nabakulembeze bange mama yenti asimata ina basajja bachi abalungi abalungi sio mukama wange omulimu guno nakutandika nyine miaka 17 sikulanga ku mulimu lala gwe guno gwolimu wennimu usikira kuva kutata jaja senga kitange yali musajja akola mu UTC ngara wabidduka musayiguli waka aguli waka sebo nazalibwa
Umaka gwen sanvu mwenda, December. Sanvu mwenda, December. Isegeza njine miaka angasa tu mwenda. Chitofu. Gwemba yanga natanga miaka kumi na musanvu, umuni mungurude mwe miaka anga abidi mwebidi. Abidi mwebidi. Experience njirina. O, jirina. Siku langa kumulimu lala. Sebu tuyanze tuyanze. Sebu mkamana. Ya kudate tukweyongeze. Amina sebu. Amina. Amina. Salamu aliku. Waikum salamu wa ratullahi wa barakatu. Sebu nza abade na mwe. Abade ngira ku TV yuko salamu TV. Salamu TV TV ya fe. Ya bantu. Yenze mkasa Rajabu Simati. Chiamani. Watamino. Waise paka. Atenga nze chiamani wa Chigumba. Bwe yale. Chigumba bwe yale stage. Yere mangeri. Jitege. Ya kunoza ni. Elanga kukubo ni ya guru ayuwe. Tuine chibina wa chita guru ayuwe chukuli wa Faizo Rule. Okay. Chiamani wana mayuba. Hey. Era nganze ku lukiiko konkola ngo operations vice operations okubo lye sebo era tuyina enteeka teeka etereza omulimu twataddewo embeera kyovola emoloka zola be side eri zirimu akakuba kagulini nenamba nga bola masaka ba minister of transport yindu cheyagala nga tutegeeza nti tetwetaaga moloka eva ku town service egende eri weru temanyi kinya kiriyo ze moloka singo kweto bubenje sebo tuyanze sebo tuyanze amen bale nyo about of mbalaba wano ba supervisor mbalaba bani uno sentebe yemu mutadde abakulu baba no amatao ngalaba ndoza bobo laba emabega ko wali na government abantu bali nyanga takisi nge ebintu byabo bibula emabega ka wabadde tewali musajja gojja kusanga yambadde uniform nenga wa taxi babadde baline entalo zibadde nyingi ne bakola ekyawamu ekya utofu sanso balaba ndi nabo bawomye banyete mbasanze bali mu matao wali mbalabi enga bagaba wa sebo sanso kulaba kale sebo oli bulungi ndi bulungi sebo buza ku na Uganda kulaba ku Salamu TV nzali boxa gwani andawa ko Salamu TV amanya Ismail Impoza Salongo sanzo kula salo supervisor wa Kawempe division nga ateranze supervisor wa park eno akulira park eno mu ba supervisor sebo wangalira wa sebo mpangalira mpereru eyo mpereruwe je mpangalira sebo amina tolinganze omuzale we wambogo kirokole sebo mirimo gitambula gitya era okuva lu mwatandika omukwano guno ne mugatte ekintu kino kitambula kitya kinatambula ekintu kino okuva lwe twagatta omukwano yes. Ne tukole ekintu kino bakama baffe ne batukolera ekintu kino yeah. Tubeebaliza ddala abakulu ba Carlsoni kubanga bafuna endowooza ne batukolera ekifo kino okay. Ne tusobola okukola omulimu ate era ne twebaza ne bakama baffe abautofu nabo ne bateekamu amaanyi okulaba ng'omulimu guno gutambula sebo Rashid Sekindi omukulu Rashid Sekindi ssentebe wa utofu awamu ne Mayambala Mustafa ne Kalifani musajja alumbwa tegeera bulungi abo babade ne muzeeyi wa kazi muzeeyi William Katumba muzeeyi William Katumba akawukadda akawukadda sebo sebo amina sebo tweyanziza baka kibwoline eri bannayuganda okukozesa ta paaka eno bataminaeno okukoze sapaka nge kigendererwa ekyokulabikanga mu bukumi n'okuuma ebyabo obubaka bwenine eri bannayuganda batekerawo terminal park eno olw'okuba nti batukendereza ku mbeera oba ku mujjuzo gw'omu Kampala ng'abantu balina okweyambisa park eno paaka nnungi temuli buzibu era abagayidi bano betukola nabo era nvagaba wali mataawo kitegeeza omusaabaze bw'ojja wano mu paaka osobola okulaba okutunula gayidi n'olaba ettaawo lye liriko ennamba ate ettaawo liri mu makubo matuufu kuba liviira ddala mu kibiina kyaffe ekya utofu ekikulembera mukulu Rashid Sekindi sebo kati woofiisi yeeriwa wenkusanze ogabira amataawo awo mu woofiisi eyo mwonsanze engabira amataawo era mwengenda okusanga nga nnyinyuka kanzije ndaba uniform za njawulo abakulu basoko baberewoko iyo ndaba ya njawulo smart city 041 nza manyaganga nze kidemka Idrisa omuvubuko omuto yes mutakisi ndi mutakisi kubagwe mulimu gwenfunamu tata wakozo otyo kuwangula ettawo kubasiga abonna nange nsobola okujja ne balimpa yesebo kasoba ngo kwasaganya mirimu ja taxi mu bulamu lukufubwa ajo okay na kubanga omanyi kyokola mu taxi okay. Si miaka neno ovunanyizibwa like bwetuko zesa mu taxi yes. Buku tusa kucho kuchengedde in fact okay yesebo amina sofa gwe gwenga gwe
olaba kino ekyokubanga kati gwe etawo no litegeza ki stage emu paka yonna oba in fact okwambala etawo lino tekitegeza kola ku stage emu etawo lino lya paka yonna nga mukulembeze wange Isma wakugambye nero inaboko wokoma oliwo boundary kyo kitufu kubanze stage yange yenyamba zetawo lino eyanna mayingo na mayingo yesebo wife ebusoga busamya ebusamya wife ewaimu bayita abe ebusamya mu lusamya olumanyi olusamya ndutegera ne wanene Kampala abantu abasinga tera koza Luganda Yes, abakulabe eri okay. Ewala TV ya ensi yonna yes, bayite nti wano tuyinawo stage ya fe ntufu eri mundaba omwana waimwe buti ndijja kwogera mu lusoga n'olulimi lw'ensinga otegeera obulungi abasaabaze oba abantu baife abebusaamya abebusoga nga namayingo nankoma nimayuge stage yaimwe eri waneeno bumwayise Terminal Park ebwayise era otatakana otakozesa otakola nsobi yona yona kubako ida mubwayise obato kabuze tutiko kuva kuncho sawa 10 edo kuncho paka sawa nga itane do bwire okay. Yes sir we bale nyanzane yanze ge tata assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh gwani daddy amanyanze salongo mutumba isa salongo mutumba isa obubbi bw'omutakisi etawo lino lirina kyeritaasaako kubanga babadde eyo obulira maama ku Northern bayingidde takisi bamubyeko ki mukikoze mutya mwengamwe mukama wange ekintu ekyo bakama baffe bano basupervisor ng'omukulu ono atuwadde amatawo gano era bafaayo nnyo okufuba okulaba nti balawuna ekitundu nga bwe kirina okulawunibwa emmoloka ne ziyingira ne ziyiwa muno mupaaka kubanga nze ng'ayambadde ettawo lino lya Kampala stage Kampala stage mu Terminal Park eno yetuukirwako buli mmotoka yonna eyiwa ne ziyiwa wendi oluvannyuma n'engabira emmotoka endala era mu kyo emmotoka ezo bwe zijja mwe twetegeereza mulimu abba mulimu akoze kino mulimu akoze kino naye ng'obubbi bw'okutwaliza wamu tebukyali mu bwayise era twesiimye olwa Terminal Park ne utofu wamu n'ekitongole kyonna ekya organizinga paaka eno okubaawo ssebo amiina tugowangaalira wa nze mpangaalira kyebando ssebo mukama wange era nga nkolera muno mu Terminal Park ndi nzaalwa ya muno era omulimu guno gwe gunkuzizza emyaka gye nnina 44 gye mmaze mu takisi ssebo oyina gw'osinga obukulu wana ngambi yatandika simaa mwaka ki naye nze anzaala yakolanga mu takisi agenda mukolamu nembeera mu lubuto lwe nenzaalwa nga ndi mu takisi nakati emyaka gye nnina 48 ndi mu takisi era njenyumirizaamu ssebo neyanza neyanza ssebo obale nnyo kaawo kadda musajja mukulu ye bw'akugamba nti linnya eno manya nti gy'ojja okulinnya saba otunula awo munayuganda omubuuzeeko gwani taata erinnya nze saabwediiki Sabwe Dick. Yes, sir. Enamba yerichi. Enamba yange eri 040. Lwaki 040? Olwensonga kyava kuba kama bange. Oh. Yes, sir. Okay. Ndabako smart city guide. Yes, kakati gwote okola ki mulimo kyo mutufu gwokola. Ogaidinga bantu oyita bwegoye kireka banda mukono seta namambe wa. Nedda sir. Okusinzira n'ensonga enkulu lwaki bampa nambana. Ye stage gwenkolera. Nti awa. Stage gye nkolerako. Ya Hoima Kiboga. Hoima Kiboga. Yes, sir. Olunyolo olumanyi. Ndumanyire. Kakati njagalo itabe bunyolo. Bagenda ne baveyo Hoima Masindi nzakike mpako. Ego. Nyowa atieni. Nyowa atieni abantu bavire bunyolo bajja obuzira mpaka bababe ebintu kati njagalo bayite mu lunyolo bage paka yabwe tamino mwe balino okutukira. Ego we bale muno. Abantu bona abagenda Hoima abakangira wona omuhanda gwa Hoima emotoka ziri hano mpaka ya Bwayise Terminal Park bata kudupa nti waliwe kintu kiona kisobola kubula obaba kusobola kulabya omuhanda gundi omuhanda guli gumu mpaka ya Bwayise Terminal Park niyo muli abantu abakola obukuru abakola burungi abakoza abarungi bakama baitu bona bakusemeza kurungi ne tulabisa abantu bona ogenda paka kuli Hoima na kehoro paka kaiso ego bale muno we bale muno tuanzanye tuyanze gendo za ombanchi maze abakulu bonamba kulaze ano ye tamino yamwe
abavuga ndoza bali nenteka teka ngazi nnyo masawo bye basabyo mukulembeze ogwanga abali wabawulidde nga bagamba nti singa na baba kwatiramu bambi taxi bamwe ebipapula bambi eba aluse efunamu obuzibu nja kusaba aba traffic mukwatagane n'abantu bano omulimu omusajja omuwulira agumazeemu yazaalibwa ali mu lubuto nga taata we gwe mulimu gwakola kakati oyagala omuteekeko amateeka amangi omunyigirize ennyo aguveemu tujja kulaba insecurity mu Uganda so muyamba abantu bano pulezidenti nga bwe yasisinkanye abasuubuzi na bano bakolerewo enteekateeka ebipapula biveeko ko ku pamiti zaabwe oba ku mmotoka zaabwe enkaddekadde nazo zisobole okutambula nze nanyinifiga alibox nanyiningateedula Professor Majegere amafuta gali kabeeyi nago gayina okendeezebwako wano ku stage y'embale kangira ndoza nsigala wano Kampala Busembatya Namutumba mitwalo 2012 awo ebisigadde n'ebiri ekitundu awo boogenda kwagaliza akawungeza kalungi tujja kutamusinkana MTN Momo yandeese wano era wenkoledde ate paaka yammwe kati keekulenga naffe tukula nayo beera bulungi weraba. Kigudewani ekutuzibwako satu hash okusasula ne Momo kwa bwerere MTN Momo. Eno ye Salam TV. Test the difference. Ekitiwa ky'omukyala yenna kwe kwambala na gumira n'atuukagana n'omulembe naye engoye ez'omulembe ogenda kuzijjawa Ajmal Collections bakuleetedde engoye z'abakyala ez'omulembe omuli habaya sharia dresses caps veils Tunic closes, obugatto bwakabi, ensawo, ebikomo, amasawa, perfume, amakanzu g'abaami ag'omulembe, n'ag'abaana abato, n'engoye z'ababebi mu first class, ne byonna ebyetaagisa okwambala wamma ggwe n'onyuma n'okuba abalabi. Kati omwami, mukyala omuteeke mu ssente, omutwale ku Ajmal Collections, alonde engoye z'omulembe, basangibwa mukono seeta, Cob Stage, ku Cob Building, okumanya ebisingawo, kubira Managing Director, Hajat Students Mentor ku 0720-042-352 oba ku 0776-042-352 oba obakyalireko ku mikutu okuli Twitter, TikTok, Instagram, Facebook kwasa ne Snapchat Ajmal Collections Wear better, look better. Hello, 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 friend. Where I'm from, we don't drive cars. We drive donkeys. Go. Do you want to join us? I'd love to. Buy our Feast for All and get a free Streetwise one to share because sharing is caring. KFC, it's finger licking good. Jonah, Randy Roddy Rawuna to get the Yakonkona. Okay. Tu sawo kubera motuka duka wachite tugenda mu Infotrust Property Consultancy ne tutandika mpola mpola Infotrust Property Consultancy bali ne taka kungudo zona ne bibuga byonna eranga poloti zabwe zitandikira ku milioni 3 ne kitundu ezitaliza chapa songa teze echapa zitandikira ku milioni 12 era bakiriza ne ngola eya kibanja mpola Infotrust basangibwa kamocha kila lodi poloti chinana musanvu nga wakava ku Rubis Petro Station esimo noti musanvu noti mwenda chenda munana 19 asatu musanvu oba 0 musanvu musanvu Asatu mobili, abili musatu, noti tano. Info Trust for the humble beginners. Rachel! Rachel, Rich!
the Queen Cobra, the password of the money, the original no spare parts, the 11th commandment, the question and the answer. Moses, manyo ya gala sente, na inange sina. Ah, no. Sente shikuru, enaku zino momo en sorting anytime. In fact, mwanyinaz, now we can sorting. Really? Eh, nkuweleze ndagire yokufuna loni kumomo. Nze wendi kululuo. Mpako mchips. Mbuwe itagaloni, oina MTN Momo. We sortinge. Kuzisa Momo app, omanyika star, emumu kakatano star, tano hash. Okufuna loni ya mango. Londa koloni ya kukolida. Okufamu loni zebi kevye nja ulo. Ezifamu vanna febe tukole gana na vo. Ngaturi wa muu, tewali chiture ma. Nabi Musono ya yagwira nyene Allah subhanahu wa ta'ala. Nakuru mwamu vuza anti ya Rabbi, omulezi wa Allah. Arni kusabu ndageko rafiqi fil janna. Ndaga kumkwanu gwanga, agendo kubamu kwanu gwanga, mnyuanyi wange, neiba wange mchana. Allah nabako mchifawi ya msini, kanamu gantu agenda kusanga wa msajja, wa msajja wa neiba wa mchana, wa msajja wa mkwanu gwa mchana. Musa alayhi salatu wa salamu nasinka na msajja ono. Na msabata ambule kuna ya mkaribishe, agende kuna ya makage wa wawangalira. Msajja ono nakiriza na atambula ni nabi Musa alayhi salatu wa salamu. Meo msajja angatama nyiti ono kwa atambula ni nini nabi wa Mungu Musa. Musa we yatuuka makago omusajja ono wawangalira, omusajja n'ayingira effumbiro, najja ne bye yali aguze oba bye yali azze nabyo, n'atandika okufumba nga ebanyumya, oluvannyuma lw'ekyo n'abireeta n'amaliza okunaaba mu ngalo, n'awoza bye yali afumbye nga supu, n'ajjayo maama we, omukyala eyali omukadde, n'amuteeka we yamuteeka, n'atandika okumunywesa mpola mpola, n'atandika okumuliisa. Wabula buli yamuwangayo kasipu bwati n'amuliisa. Yabangako ebigambo bye yagezangako okwatula ku lulimi lwe. Musa alayhi salatu wassalamu olw'okuba omukyala ono yali mukyala mukadde ng'akaddiye nga tayinza kubiwulira bulungi. Oluvannyuma lwabyo, oluvannyuma lw'ebyo byonna, omwana ono yasimula ku maama we n'amuzzaayo mu kisenge. Musa alayhi salatu wassalamu abuuza omwami ono nti omukyala oyo gw'obadde naye yani? N'amugamba nti maama wange. Namugamba nti njagala ombuulire bigambo ki byayogera byakugamba oba bya whisperinga buli wobaako ky'omunywesa. Vubuka ono kwe kugamba Musa alayhi salatu wassalamu n'amugamba nti maama wange oyo ebbanga lye mmaze nga mmulabirira buli wembaako kye mmunywesa buli wembaako kye mmuliisa nsabiriddwa egamba Allahumma ja'alibni ay Allah subhanahu wa ta'ala fulo mwana wange rafiqa Musa fil janna munfuulire nga neiba wa Musa mu janna. Mufulire nga mukwano gwa Musa mujjana. Musa alayhi salatu wassalamu n'agamba omuvubuka ono n'amugamba nti abshir nkuwa amawulire amalungi era sanyuka era genda osanyuse maama w'omugambe nti Allah tabaraka taala edduwayi yajanukula nsazze wano nze Musa Allah jalla jalaluhu aŋŋambye nti gwe neiba wange mujjana era gwe mukwano gwange mujjana. Bannange ebigambo bino tufunamu ki? Ekigambo ekisooka kye tufunamu nga kikulu nnyo edduwayi omukadde yabbeeyi eri omwana wo. Ne woba ofaanana otya, ne woba mu mbeera ki, ne woba munafu otya ku mateeka ga Allah subhanahu wa ta'ala, ne woba weerabamu obunafu obufaanana butya. Eno ye Salam TV.